Era abakwatibwa baleme kuswazibwa. Lwaki omuntu ng'akwatiddwa aggyibwamu engoye oba omutigaatiga oba omukozesa ebitasaana? Kikulu nnyo okuba n'obufuzi obutambulira mu mateeka, Buganda ne Uganda bwe binaaba eby'okukula. Tulowooza nti omuntu aba amenye amateeka ayitibwe ku poliisi kubanga era amateeka bwe gagamba, ategeezebwe amateeka ge yamenye. Bw'aba waakukwatibwa akwatibwe misana aleme kuwambibwa buwambibwa, akwatibwe misana. Abamukutte beeyanjule. Nze nze Kopolo Opio, nze Kopolo Tumuhimbise, era endagamuntu yange yeeno. Nkukutte kubanga wabbye enkoko eya muliraanwa. Atwalibwe mu kifo ekikkirizibwa mu mateeka. Tewali kifo kyonna mu mateeka ga Uganda muntu w'alina kutwalibwa okuggyako ku poliisi, akaduukulu aka poliisi ate bw'aggyibwa ku kaduukulu aka poliisi atwalibwa mu kkooti. Amateeka bwe gagamba okuggyako bano nga bagakyusizza naye tebannaba. Abakwatibwa baleme kutulugunyizibwa. Omuganda agamba bw'omegga toluma ate oba oli omukutte. Kati ate bw'oba omala omukwata ate okuba waaki empi oba omusambira ki? Era abakwatibwa baleme kuswazibwa. Lwaki omuntu ng'akwatiddwa aggyibwamu engoye oba omutigaatiga oba omukozesa ebitasaana? Waliwo bwe twali e Kitova eyo bwe muba abapya Ne bateekako ebirango, oli mupya, ne bagamba zina amazina. Simanyi oba mmwe abaasomera e Namiryango mwabiyitamu ebyo. Ne bagamba zina amazina. Nziniraamu. Ng'ate ebirango gundi ow'e Kyaddondo yafudde, rerere, zina amazina. Ebyo mu baana abato ne mu masomero tebikyaliyo. Naye kale oyinza okugamba tebirina nnyo bulabe. Bwe bituusa ku muntu oba kumumenya mannyo, naye teebereza omuntu omukulu n'omugamba nti zino amazina nga kuliko birango musajja ssemaka oba kola dduyiro dduyiro ow'obuwaze olaba wano nkola dduyiro buli lunaku okutwala abantu okukola dduyiro lutalo naye ate ow'obuwaze Ebintu ebyo bijja tuleetera akabasa. Ndowooza nti bikulu. Ate ejja kufuna eddembe erya nnamaddala. Abagenyi bajja kujja bangi, abalambuzi bajja kujja bangi, bamusigansimbi. Neeraliikirira nnyo omwaka gw'ebyensimbi guno ku ludda olwa bamusigansimbi olw'ebintu ebigenda mu maaso. Omuntu ayinza okulowooza nti mu Uganda tubeera mu mpuku kubanga omukazi omukadde emyaka 73 okumuwamba omuntu omukadde emyaka 73 omuntu aba takuze bannaaye. Kakati omuntu ng'oyo omuwamba oti abadde agenda kutta kiki? Kati oli bw'abiwulira ali eyo mu United Arab Emirates, Qatar, agamba eh, ow'ensanvu mu esatu naye baamuwambye. Omusango ki? Kusiga bukyayi. Kale ow'ensanvu mu esatu ayinza okubeera omutemu, ayinza okuba omukwasi w'abakazi, naye okusiga obukyayi mu bantu, omuntu n'awambibwa olw'okusiga obukyayi mu bantu. Abamusigansimbi bayinza okukendeera, kitiisa ku ludda olw'ebyenfuna.